Nsanyuse nnyo okubalaba balungi bange nate amanya n'eddoboozi. Omulongo Maria the Queen herself, omugeyo omubwatti. Mwebale mwenna abasubscribinga, abalikinga, abakomentinga, abanfollowinga, mbebaza nnyo basweet. Thanks a lot. Omukama abaddizeewo. Olwaleero ngenda kwogera ku strong mother, ku single mother ali. Being a single mother, it means you're so strong. Omanyi buli omu Mukama bwe yali atutonda, buli omu yamuwa obuvunaanyizibwa bwe. Obuvunaanyizibwa bw'abasajja bwakulabirira bakyala baabwe n'abaana baabwe. Obuvunaanyizibwa bw'omukyala bwakulabirira mwami oba kwagala mwami. Kitegeeza nti gwe omwami eyakera ku makya n'ozaala mu mukyala abaana n'omulekera obuvunaanyizibwa obwo n'abwetikka bw'omu, bw'otaba kisajjasajja oba musajja na kitundu. Mulimu abasajja abamu nga tateekeddwa abaana kuyitibwa mwami, nga mu butuufu osobola okunoonya erinnya ettuufu ly'oyinza okumuwa nerikubula. Naye anyway, saze kwogera ku baami, naze kwogera ku bakyala, single mothers abali eyo. Ali eyo atoba emisana n'ekiro, akogga naggwaawo nga n'emmere emulema okulya, almost ayita obwereere ng'alema n'okwambala olugoye olupya, ng'olugoye alukwatira empiso n'alutunga asobole okubezaawo abaana be. Nsaba Omukama akwongere omukisa mu buli kyokola. Nsaba Omukama abeere ku ludda lwo mu buli kyokola. Nsaba Omukama akuwa ebirungi mu baana bo. Nsaba Omukama akwongere amaanyi, oleme kuggwaamu maanyi, oleme na kulowooza nti oba gyali oba yandinyambyeko, kwega kikuviire ddala mu bwongo omanye nti you're the strong lady aliwo okulwana okulangobezaawo abaana. Omukama tagaba kyotasobola kwetikka. Sente ky'oba oyagala naye aba akikuwadde. What are you going to do? Naawe ogenda kukola nga taata waabwe obasuulawo? Tajja kubasuulawo, ye gwe maama. Ekyo ekimu ku kitufuula abakyala abazira nti twetikka bingi. Gwe omukyala ali eyatoba n'abaana bo, fuba nnyo okukola. Kyova olaba nti ebiseera ebisinga bwe ntunuulira omukyala ng'omwami akedde ku makya n'akulekera abaana, naye n'otafuna bwongo bugamba nti nsobola okukola omulimu gwonna okubeezaawo abaana. Gye bali abo ng'amanyi nja kubeera mu kusabiriza, nja kubeera paka ddi. Leero essaawa zino okyasobola okusaba ng'omwana akyasobola okulya hafu ekkoota y'omuceere, enkya lugenda kukya mu butuufu nga ne hafu temumala oba tebamala ababiri. How are you going to survive? You have to survive by hard working. Tunyiikire okukola, teweeganya mulimu. Be that strong woman everyone says. Be that strong woman who can make things abantu ebalowooza nti tebisoboka nga you can make them to be. Be that strong woman asobola okukola ebyewuunyisa, enkyobere hero. Not because nti you're fighting to be a hero, but ebikolwa byo bikuleetera to be that strong mother, to be that hero to someone, hero to your kids. Because omukyala nga toliiko ayamba, you struggle a lot. Omukyala nga toliiko ayamba mu mazima, olina w'otuuka
ng'otendewaliddwa. Yonna kye bayita okutendewaliddwa. Olina wootuuka amaanyi ne gakugwamu. Naye being that nti a woman, munda mu ggwe nga you know that I'm strong, weesitula wekka ne wezzaamu amaanyi n'ogamba nti I have to make it. Tulabe bangi, they make it in life. Abakyala bangi butuufu these days olaba nga single mothers bangi ng'aba olw'ensonga nti abaami baasuulira ddala obuvunaanyizibwa bwabwe, olw'ensonga nti bakirabye okuva gye baazaalibwa, okuva mu familizi zaabwe. Omwana akuze alaba taata tafa ku maama, akuze taata si yabalabirira, maama yabalabirira. Naye you know there are so many women out there nga they are single mothers but married, ng'ali mu bufumbo afubutuka mu nnyumba ya musajja naye nga she is a single mother, yalabirira abaana be from okwambala, eddwaliro, okubaliisa, okubasomesa, everything. Naye nga mu nnyumba mufulumamu n'omwami ayambadde empale. There are so many out there. Naye do your part as a mom. Do your part, the best part. You know, mothers do the best part. Kubanga oba tolina akayamba, oba tolina akwasizaako, ebintu nga birina akwasizaako neguba mugugu ng'obadde ogenda kwetika bwoti ekifuluusi, omuntu nakwatirako eno naawe n'okwata eno, biwewuka ne ku mutwe ne kitulako, kuba kitulako bulungi nnyo nga kisobola okubalansinga. Naye being that nteri akwatirako, there is time owulira nga bizitoye, but in that moment ng'owulira bizitoye, muganda wange, jjukira nti asinga maama, jjukira nti abaana bano baliwo ku lulwo, jjukira nti gw'olina obbazaamu amaanyi, maama bona oggwamu amaanyi, also nabo gagenda kubagwamu. So tukole nnyo. Being there nga yo a single mom, sijja guyita musango nti it's a crime, ate sijja gamba nti it's what you need. It's not what you need. Kuba bwe wali oleeta ekitonde ky'omunsi tewakireeta wekka, wakireeta n'omwami eyakera ku makya n'asuula obuvunaanyizibwa bwo, wabula you took your part as a mom n'ogamba nti nja kukola maama kyateekeddwa okukola. Mothers go through a lot. Omukyala abonaabona okuva lwafunye olubuto. Kwegamba mothers go through a lot. Omuntu atuuka kuva mu nsi muno omukyala nga kyali maama. Dwaki? Nga kyali maama anafuwa omutima. Ate oluvannyuma n'aguma. Dwaki? Nti omwana we ne bw'aba myaka 5 nga maama okyali mulamu, bw'afuna ekizibu simu esooka, maama kino. Maama leero gwabadde bwe guti. Maama oyo omutima ne gusooka gumufa, omwana wange. Bw'amala ne gumudde engulu n'abikaminga strong n'agamba ate still nze nina omuzzaamu amaanyi. Wakubiridde nze essimu yeetaaga nze omubuulira kyekiddako. Kyovula nti bamaama tebalekera okubeera bamaama. Naye in that process ng'oli maama weetikka bingi, mainly bw'obeera single mom. Naye nja kuzzaamu amaanyi, tinyiikira kukola, tofa ku boogezi kuba y'ensi eriwo okwogera, tofa ku batunuulizi, for them they are there to look, tofa ku baseka, for them they are there to laugh. Wabula, do your part. Be that strong woman who can be there for your kids. Be that strong woman who don't care. Kubiki binjogerwako, kubiki wabula nga you only concentrate about your kids because you're the one they have, no one. Taata obuvunaanyizibwa yakulekera.
beera strong mother, beera a single mother, nga yo nga if someone comes and finds you, asobola olaba that strong lady who is ready to survive. That strong lady who can go miles and miles to achieve her goals. That strong lady who can do everything to make her kids happy. To make her kids go to school. To make her kids survive in this hard life. But life is too hard. But be that strong mother. No matter what. Just remember one thing, it's me. No one is there, it's me. Just remember one thing, these kids are mine, and it's me, omugugu gwange, nina gwetikka bw'omu bw'aba Mukama kye yanjagaliza. Kubanga bino ebimu tutuuka ekiseera n'olabanga Mukama kye yakwagaliza nga si kye wayagala, naye ng'olaba kyekiriwo nga you have no one to run to, nga kyekiriwo nga you have to just take it as it is. Gwe single mother ali eyo ng'okyadda mukaaba, nze omusajja yandikawo, ate abaana, ate naakola ntya. No, tebirina makulu. Okkaaba tekugenda leeta mmere ku mmeeza, okkaaba tekugenda kwambaza abaana, okkaaba tekugenda somesa abaana, okkaaba tekugenda kuzzaamu maanyi. Kwata akatambaala, siimula amaziga go, kikkirize munda mu ggwe. Omanyi buli lw'okkiriza embeera eyanguwa, kikkirize munda mu ggwe nti okay, bwe biti bwe biri. Bw'onoomala okukikkiriza, situka, tandika. Tulabye bamaama bangi abatandikira mu mbeera embi. Oli n'owulira gye nvuddewo ng'agamba nze nasakanga ku kyalo, nze nayozanga ngoye ku kyalo, nze naye nga being that nti she knew the burden is for her, nga yamanya nti tewali agenda muyamba ku mugugu gwe. Amasanyu gonna yageeresa, ebinyumu n'abivaako, okwambala obulungi n'akwesonyiwa, akaviiri akanyirira n'akavaako, not because tabyagala, naye abyagala era abyegomba, naye yalina olugendo olw'okuguza. Ate Mukama n'amuyamba n'alukuza. There are so many celebrating. Nga ebyo abinyumyako like bunyumya nga biri mu past, nga present yeri so successful. Naye ebyo bijja lwaki? She became strong. She accepted what she has. She took her burden. N'asigaza omugugu gwe. N'amanya bw'alina ogwetikka. Mbaagala nnyo bamikwano. Just be strong. Work hard. Accept. Things will be okay one time. Omulongo Maria, the Queen herself. Thanks for subscribing. Thanks for liking, commenting. Thanks for following me.